abatuuze ku kyalo Mirembe mu ggombola y'Ekitanda e Bukomansimbi beekubidde enduulu eri yafeesi ey'omubaka wa gavumenti mu disitulikiti eyo batangaziwe ku Nyonyi Namunkanga Elawuna ekyalo kyabwe. Omusasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Kisenyi Abasi nga ssentebe w'ekyalo ekyo Mirembe yakulembeddemu batuuze banne ne basaba okutangazibwa ku Namunkanga eno bwe gye bagamba nti Elawuna kyalo kyabwe kyokka ewatali kumanya kigendererwa. Tuyina Nyonyi tulaba wano mu bbanga ejja ku kyalo kyaffe kino omulundi ogutali gumu tuterujira abakuwa naye twolayo mu bbanga awo situmanyi kyenoonya singa abakulembeze situna kyetumanyi tulaba Nyonyi yeetoolola yeetoolola budde eno kwe ddawani eri ku kyalo kumpi kimu naye situmanyi kyenoonya oba banoonya ttaka oba banoonya ki kuba kati ennaku zino twafunyeeyo bano ba bahamu bahamu bayinza okujja ne batusanira kuwa singa situmanyi oba kiraba RDC ekyo tukyemulugunya twagala tutegeere lwaki Ennyonyi yeetooloola mubbanga yaffe wano oba enoonya bya bugagga bya mutaka tukitegeere nti bwe tuli waliwo zaabu ekyo nakyo tulenga tukimanyi naye bwe tuba situkitegedde singa abakulembeze n'abatuuze tulina okutya tusaba tutegeezebwengako kyennyonyi egenda kujja mu kitundu kyegindi era enoonya kino. Yafiisi y'omubaka wa gavumenti e Bukomansimbi abeebagumizza ne bategeeza nti Ennyonyi eno eri ku mirimo gya ggwanga kuba tekoma ku kyalo ekyo Mirembe wabula etuuka ne mu bitundu ebirala. Lieutenant Colonel Semanda Robert nga yakulira ebyobufuzi mu nkambi Yamagye Kasijjagirwa oyo tusobodde okumutuukirira ku by'Ennyonyi eyo kyokka n'ategeeza nti ddala kituufu Ennyonyi eno gy'eri mu bwengula n'era teri ku kyalo ekyo Mirembe wabula etalaaga ebitundu byonna ebisinga mu gguleeta Masaka n'asaba abatuuze okubeera abagumu kuba Ennyonyi eno okutalaaga obwengula eri ku bulungi bwabwe na kukuuma Mirembe nga kale tewali kikyamu kyonna kiyinza kubatuukako. Erimu ku bulungi bwaffe n'obwammwe ng'abatuuze n'olwekyo bwe mukiraba temweraliikirira tembeera na kutya kwonna. Kula CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Bbaraka Sebuufu Junior ndi Bukomansimbi. Musaza Busiro kizuuliddwa nti enkayana wakati w'abannannyini ttaka n'ab'ebibanja ze zisinga okusoomooza abakulembeze b'ebyalo eby'enjawulo ebikola tawuni kanso y'e Katabi mu bitundu eby'Entebbe. Omusasi waffe Kakooza George William katuwe ebikira ku bino. Ekyalo Bulegambiru kye kimu ku byalo 23 ebikola tawuni kanso y'e Katabi mu bitundu bino eby'Entebbe era mu lukiiko lw'ekyalo olukubiriziddwa Ssentebe Walugembe Tone kizuuliddwa nti ensonga y'obumenyi bw'amateeka obusinga mu kitundu kino esibuka ku nkayana za ttaka wakati w'abannyini ttaka n'ab'ebibanja. Ensonga endala etusoomoozezza be bantu abalina amataka wabula nga tebalina kye bakoleddeko mukadde kano galeese obumenyi bw'amateeka bungi mu mwaka guno twakafuna okusoomooza kwa mirundi mukaaga abantu abalina ebyapa nga mulimu ab'ebibanja naye nga tubeegaana nti tubamanyi alina ekyapa kye oba olinamu omusenze mubuuze munoonyerezeeko olabe bwe yajja kireme kubeera kisoomoozo gye tuli. Olukiiko luno lwetabiddwamu abakulembeze okuva ku disitulikiti ey'Ewakiso okuva ku tawuni kanso ey'e Katabi era nga bano bakulembeddwamu ssentebe wa LCA ey'okusatu ku tawuni kanso ey'e Katabi Kalema Ronald Basamulekere basiimye nnyo enteekateeka y'olukiiko lw'ekyalo kino. Tulebaza nnyo radio yaffe ey'obujjajja CBS FM olw'okutulondolanga mu byalo eno gye tubeera olwaleero ku kyalo Bulega ate kw'embeera tutuuzizza olukiiko lw'ekyalo ssentebe wa LCA wafa akikola kacyanga bamulonda za kikola era kibeerenga nkola era yandibadde nkola ya kyalo bassentebe abana tebabikola kubanga oboolyawo batya abatuuze baabwe naye nga bawulidde ensonga ezisinga otusoomooza ene waffe za ttaka kubanga ettaka eriri eno yabwannannyini. Ku CBS FM ey'obujjajja nze George William Kakooza Entebbe. Musaza Mahogola ab'ebyokwerinda mu disitulikiti ey'Essembabule bagenze kipayopayo ku kyalo Mitima okutawuluza enkayana z'ettaka nga tezinnavaako kuyiwa musaayi. Omusasi waffe Omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Ettaka erikayanirwa liwezaako yiika 43 ng'enkayana zino ziri wakati w'abatuuze n'omusajja goyita Sempuma Alifunsi ng'abatuuze bano bagamba nti ettaka lino lya gavumenti era yabasimirako n'ekidiba ky'amazzi kyokka ate ne goyita naye agamba nti ettaka lirye bwoya era alinako n'ekyapa. Kino kye kiwaliriza RDC wa Ssembabule Pastor Caleb tukayikiriza DPC Rogers Kapere n'ab'ebyokwerinda abalala okubisaamu engatto okutuuka ku ttaka lino nga tewannabeerawo okuyiwa musaayi kubanga n'eddaamu eyasimwako gavumenti mu kiseera kino ezise olw'enkayana okubanga tewali agiddaabiriza.
Sentebe we mitima wili barijamu na abatuze nga bano bakulembeddwa mu James Rujoba bagambye nti bakulidde ku ttaka lino era kwe balina n'ebijja byabwe era nga baweze nti teri agenda kulivaako mpozi babatireko balumiriza goita okujingirira emikono gyabwe nafuna ekyapa nga kati yatandikano kubagana okuziikako abantu baabwe era n'abalagira okulyamuka bonnambiro ye goita sempuma agamye nti ettaka lino yalisaba mu mateeka era nafuna n'ekyapa mu mwaka gwa 2014 nga n'abatuuze baze bamuwabira emisango egiwerako mu kkooti n'abawangulaga kati kyeyewuunya ate be bantu abatandise okulyesenzaako nga bava mu bitundu ebyemubende. RDC Pastor Karebu tukayikiriza bano abalabudde okwewala okulwanagana n'agamba nti ayagala okulaba ng'enjuyi zombi zikwatagana n'amazima gaveyo nti era ye aludde ng'ayogerezganya ne Goita ensonga zino zituuke ku kukkiriziganya. DPC Rogers Kapere agambye nti ebbanga lyakoledde mu Ssembabule yakizuula nga buli ttaka liriko enkaayana wabula asabye abatuuze okugoberera amateeka awatali ekyo tebajja kulonzalonza kukwata buli aneenyigira mu kugamenya. Nze Gimeseka Bitokula CBS wano e Ssembabule. Musaza Gomba abatuuze ku byalo eby'enjawulo mu ggombolola y'e Maddu mu disitulikiti y'e Gomba bali mu bulumi olw'abagagga abaasibye sseŋŋenge ne basibirayo ddamu abatuuze kwe babadde basena amazzi. Omusasi waffe Patrick Serugo kalukuviire ku ntono. Abatuuze abali mu bulumi be babakozesa ddamu ey'okukyalo Kawaala Maddu egambibwa okuba nga yasimibwa Bwakabaka bwa Buganda myaka gya 1940 nga ddamu eyo ekozesebwa abatuuze b'ebyalo ebiwerako okuli Kawaala, Makuukuulu, Kirwana, Maddu, Kigezi, Lumanyo n'ebirala. Kyokka mu kiseera kino omuntu okutuuka ku ddaamu eyo alina kwetooloola olugendo luwanvu olw'okuba ddaamu eyo yasigadde mu kizinga. Abagagga abaakola zifaamu mu kitundu ekyo baasibye sseŋŋenge ne baziba kumpi amakubo gonna abatuuze mwe babadde bayita okutuuka ku ddaamu okusena amazzi. Ssentebe wa LCA Kirwana Maddu nga ye Pastor Richard Byaluhanga wamu n'abatuuze b'e Kawaala abakulembeddwamu Ssenyonjo Francis bategeeza CBS nti ekikolwa ekyabagagga okuli ategeeseeko limu lyokka eryatushabe n'omulala Profesa nti okuziba amakubo agatuuka ku ddaamu kijjako abatuuze eddembe ery'okufuna amazzi ne basaba abakulembeze mu disitulikiti y'e Gomba tibaveeyo balagire abasajja abo bagule mu bwangu amakubo. Ekirala abatuuze beeraliikirivu olw'ekitoogo n'ekiddo ebyamera ku ddaamu eyo y'e Kawaala nti ekivuddeko amazzi okuunya ekivundu nga n'abaana abato bayinza okugwamu olw'okuba mu kwerula ddaamu baasima nnyo ddaamu neyeyongera okuba empanvu. Yasimula dda bajajjaffe batugamba yasimula 96 kati neebeerawo nga yekwatiridde ekitundu ekyo kyonna Kawaala, Maddu, Makuukuulu, Kigezi, Lumanyo, Kamenga wo n'ebitundu ebyonna ne Mujja bino n'amazzi ennaku zino baagisima newanvuwa neeriko ekitoogo amazzi ganyogoga gawunya ate n'abaana bakiyitako obudde bwonna ekitoogo ekisobola okubotoka omwana n'agwamu obwe buzibu bwetuyina ku ddaamu eyo y'Ekawaala. Kulasibs nze Patrick Serugo. Musaza Kochi abatuuze ku kyalo Kibuuka erwamaggwa mu disitulikiti y'e Rakai bali mu nnyiike olwamutuuze munnaabwe atomeddwa pikipiki mu ngeri ey'entiisa n'afa. Omusasi waffe Sozi Ssekimpi Lwazi ali Kochi n'ebisingawo. Muzeeyi Matovu John ow'emyaka 69 ng'abadde abulako omwezi gumu gwokka okukola ekijaguzo ky'emyaka 70 omusajja omulimi omutumufu mu ggombolola eno ey'erwamaggwa ye mugenzi kati oluvannyuma lwa pikipiki namba UFQ532K ebadde evugibwa omuvubuka omwozi w'ensimbi abaana bakazibwako eri abawola eri embaata okumutomera nga yakatuuka mu katawuni k'ewaabwe ekibuuka era mu ggombolola eno erwamaggwa bw'abadde nga naye atambula ku piki namba UEJ89E4 nga kigambibwa nti ono abadde ava okulambula omwana we ku ssomero erimu ng'era adde yakatuuka mu katawuni bw'ati ng'ava ku piki ye olwo omuvubuka ono kwe kumutomera. Abadduukirize bayoddeyoddewo muzeeyi ono okumuddusa mu ddwaliro kyokka bamutuusiriza ekitovu ng'omwoyo gugayokanye dda n'omubiri. Ate era mu ngeri y'emu era poliisi ey'ekyotera ezudde omulambo gwa James ng'ono omuvubuka adde avugira ku tawuni kanso ey'ekyotera wadde avugira pikipiki eya bodaboda ng'omulambo gwe gusiŋŋaaniddwa mu kitundu eky'emiti ebiri e Kasasa
nga omutwe gubadde guvumbikiddwa mu kito mu bitosi era ngo no mulambo gwe police egujjeewo ne gutwala mu gwanika lidwalire kulu ekalisizo okwongera okwekebejjebwa ku CBSFM radio y'obujjajja nze sose chimpirwazi. Musaza Bulemeza abatuuze abekapeka mu district ye Nakaseke baguddemu ekyekango mu kiro ekikesezza olwaleero. Mutuuze munnaabwe bwagudde mu kaabuyonjo n'afiiramu. Bino bibaddewo ku ssaawa nga 8 ez'omumattansejjere ng'ono azuukusa okugenda mu kaabuyonjo kyokka bw'atuuseeyo n'ayiikamu nayo. Abatuuze bakubidde poliisi etuuse mu kiro ekyo naye bagenze okumuggyayo nga yafudde dda ekirese ab'omu kitundu nga bali mu kikanga bwa kyennyini. Kiro saa 8 abadde apangisa ku nyumba ya n'abawanga Agnesi abadde akamala emyaka 2 yabomose n'egwamu yagenze okuwulira ngu omwami agudde mu ttooyi n'afiiramu. Mulambo gwaggiddwayo ekiro polisi yaguggyeyo ne bagutwala mu ggwanika e Nakaseke. Yamupangisa tebamanyi waabwe ana bajja okukola mu kampuni za industrial park wano e Kapeka. Omulambo poliisi egujjeeyo nga n'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Okuddayo mu ssaza Buddu, bakkansala abakiika ku lukiiko lwa disitulikiti ye Kalungu bakukulumidde gavumenti ne paalamenti olw'obusente obutono obuweebwa abakulembeze ku mutendera ogwa wansi ate nga bakola emirimu mingi kumpi egisinga egy'abaka ba paalamenti. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu yalina ebikirawo. Bakansala bano nga bakulembeddwamu Nanyanzi Irene Mwebe akiikirira tawuni kanso ye Rukaya saako Sekalema Vincent owakyamulibwa tawuni kanso era ono nga ye chief whip w'abakansala ku disitulikiti e Kalungu abajjira ku kaadi ya Nuupu Kalema John okuva erwabenge era nga naye ye chief whip w'abakansala bana NRM ku lukiiko lwa disitulikiti ye Kalungu ne bakansala abalala babadde bakubaganya ebirowoozo ku buweereza bwabwe ne bagamba nti basanze okusoomoozebwa okutagambika nti bakola emirimu mingi nnyo mu bitundu byabwe eyo egitajya mu busobozi bwabwe mu bya ssente. Nanyanza Irene Mwebe agambye nti kansala ku disitulikiti gavumenti emuwa 17,000 n'ekitundu omwezi kyokka nti abantu eyo wansi babasuubiramu ebintu bingi kumpi bye basaba ababaka ba paalamenti. Bw'atyo ono kwe kuwanjagira gavumenti ne paalamenti erowooze nnyo ku bakansala bano waakiri babongeze omusaala mu kifo ky'okubawa obunyinkuuli. Naye okubira omulanga gavumenti erowooze ku muntu mukulembeze gwe yateeka wansi ali mu bantu ku gurawundi esinga kulowooza ku bali abali waggulu mu paalamenti okufuna omusaala omungi kwabo be bagiyisazaawo ebiteeso byayo byekola ki byeyagala naye neetamanya nti era ebiteeso ebyo birina kukka mu bantu ffe tuli ku gurawundi. Gavumenti etulowooze ku bammemba ba paalamenti mutulowoozeko kuba na mumanyi omulimu gwe tukola we mutali bye tukola bingi ebisinga ne ku byammwe ng'ate mwemufuna ssente nnyingi. Sekalema Vincent owakyamulibwa tawuni kanso agamba nti nga bo bakansala ku lukiiko lwa disitulikiti ye Kalungu okunyikiza obuweereza bwabwe mu batuuze gavumenti esaana erowooze nnyo ku gavumenti ez'ebitundu so si kufa ku paalamenti yokka. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzafalu e Kalungu mu Buddu. Okukomawo mu ssaza Kyaddondo, bannayuganda bakubiriziddwa okuwagira n'okulambula ebifo eby'ebyobulambuzi mu Uganda ebyobulambuzi bwe binaabanga ddala binaatumbuka. Bino bibadde mu bubaka bwa nnalulungi w'ebyobulambuzi mu Bwakabaka bwa Buganda. Omuzirango Nnabulya Sidney Kavuma mu kiro ekikesezza olwaleero ku Akashia Mall bw'abadde ng'akulembedde mu banne okuli Namuyanja Nakato ne Rosaline Nakato eyakwata ekyokubiri ne Namakula Allen eyakwata ekyokusatu okwetaba mu kwolesa ebitone ennyambala amazina amannansi n'okwanukula ebibuuzo mu ngeri y'okuvuganya ne bannaabwe okuva mu bitundu ebirala. Tesobola gamba buli omu akoze kyasobola naye kati nze nekkiririzaamu nnyo kubanga ebibuzo mbizeemu nga bwe birina okuddibwamu ebyambalo byange bibadde ku ntikko era nze nga we nnabasuubiza tugenda tuteeka Buganda ku ntikko kyenkoze leero ekiro era mbakubiriza mwenna mbakunga mwenna mumpagire mugende ku mikutu gya Buganda tuwa Buganda mujje ku mikutu gyange gya Facebook Nnabulya Sidney Kavuma mumpagire mwongere okunnonda okunteeka kuntiko nga wendi mukuteeka mu Buganda kuntiko nekirala ntwala. Omuwanguzi w'ebyobulambuzi ajja kulangirirwa olunaku lw'akutaano ku Serena Hotel mu Kampala era nga wano omukungu Victoria Kayaga ssenkulu wa Buganda Heritage Tourism Board wakungidde abantu okuwagira bannalungi ab'ebyobulambuzi mu Buganda. Bannanga Abaganda mwenna muwagira abaana
tumaze miaka mingi ngo Buganda tebutwala nalunji webyo bulambi mu Uganda echo kisoboka kitya gatefe tusinga obunji gatefe tusinga ebyo bulambuzi gatefe dala wano wotu kiro kuyingira mu Buganda engetuli gateway to the pearl of Africa tuino kulaba ntino tufuna ekifo kyaffe kumeza okusobola okuba ntogera Obuganda okusobola okuba nno tutumba ebyobulambuzi bidde ku ntiko. Musawo Moses Kavumanga yetata wanabuli ya Sidney Kavumanga na ulunji webyo bulambuzi mu Buganda akunze bazadde banne babererenga wabaana babwe na ddala mwebi abaana byebettanira kibayambe n'okubalambika obulungi bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwegatyo bwegagenze tuddingana ku ssaawa 8 na amawulire amalala mu bujjuvu tova ku mukutu kya Bassa.